ebuusa jina yene bana abantu abawamba abantu nga omulimu gwe gwagenda kuwamba abantu nabo baba ne famire naye wakale bamukulisayo nti kulikayo tata munaye waba mukyala nene bamukulisayo nti kulikayo mama naye mu Uganda muli emirimu kwegamba gwe nobeerawo ng'omulimu gwo gwa kuvuga drone ogenda owamba omuntu omutwale omutulugunye nze bannange oba ninako obuntu bulamu kanji waliwo emirimu gye ndowoozako mu butuufu na ndabika nga naye gubako ssente mmeka sisobola kugukola wallaayi omuntu nobeerawo ng'akalimuko kakuwamba muntu omuntu nobeerawo nga kalimuko kakutulugunya era nga bwoba tebannakuleeterayo wakutulugunya owulira nga wallaayi n'ebyokukola toyina nobeerawo ng'osaba katonda osabirira mukama katonda nange nsabirira bandetereyo ogunya kubanga bwe situlugunya tebansasula naye bannange katonda yalyoka n'atwekweka naye mazima ddala ogwo gubeera mulimu ki nga naawe ovaayo abaana bo ne bakkulisaayo oba n'otoola fiizi n'omuweereza n'omutwalirayo abaana bo naye nga fiizi okimanyi bulungi omulimu mw'omujja gwa kutulugunya bantu gwa kuwamba bantu nti omulimu gwange nze mu kubavuga zi drone eziwamba abantu naye bannaye mukama katonda wange n'oddayo ewakaawo wallahi ne bafukamira ne bakubuuza abaana bo kulikayo taata bw'oba nno musiraamu salaamu aleikum taata kulikayo taata sibira nno taata naawe n'obeera wali n'otuula naye ng'okimanyi bulungi nti omulimu gw'okola gwa kuwamba bantu naye mmwe bantu mmwe nze bannange waliwo emirimu ne we ndiba mwavu ntya mukama gy'alina okunteera ewala ennyo nga gwe towuliramu yadde yaddako obuntu ne bakusindika ne bakugamba genda omuleete omuntu bw'ati tumutulugunye naawe n'ojja okubya ekikalu bulungi nnyo oyambadde oba oli muleeyayo n'ojja n'okwata omuntu ng'okimanyi gy'omutwala byonna ebigenda omumutuukako bya mutulugunya ate nno nga bagenda mumutulugunyiza ki si kuba mbu nno oba alina gwe yasse si kuba nti nno oba alina gwe yabbye nti oba yabbye ebbanka jo awagira muntu awagira munnabyabufuzi n'ojja n'owamba omuntu si kuba mbu nno yabbye si kuba mbu nno yasse omuntu si kuba mbu nno nti oba alina omusango gwe yazizza nti oba yamenye ebbanka wallaayi nti alina omunnabyabufuzi gw'awagira n'obeera nga kalimuko kakutulugunya muntu n'obeera nga kalimuko nga bw'oddayo ewaka okyenyumiririzaamu nga n'abantu bwe bakubuuza okola mulimu ki ate n'abantu abasinga okubeeramu egyo emirimu abantu babwe bababuuza teboogera mirimu gye bakola kubanga gubeera guswaza gwe nti omulimu gwo gwakuwamba muntu naye naye bannange bannange waliwo emirimu mu nsi muno ne bwe ndiba nga nsiraanye nga nsigadde ku zero ne bwe ndiba nga sikyasobola kwambala lugoye ku mubiri gwange nga nasiraana ng'ogwo omulimu sisobola kugukola nze nenkwata fiizi w'abaana nenkwata ekyokulya ky'abaana b'ennina naye nga ssente ezo nzijja mu bikolwa bya kuwamba bantu ssente ezo nzijja mu bikolwa bya kutulugunya ssente ezo nga nzijja mu bikolwa byesittaza kugamba ebimalako eddembe ly'obuntu wallaayi ezo ssente ziba ssente ki nze waliwo ssente ze nagaana okulya ssente y'okutulugunya omuntu ssente y'okubba obubbi ssente y'obwereere ezo sirizirya era nga waliwo n'omuntu ng'alina akalimu akalimu nno kaaki kakuvuma nti tuvumire munnabyabufuzi tukuwengayo emitwalo asatu buli mwezi wallaayi age katonda mu ggulu nze ndi yala naye waliwo ssente zezisobola kulya mugenda otuvumire gundi tukuwe ssente naye omunayuganda wano omunayuganda wano akikola omunayuganda wano muwa obuwi ssente akubuuza okuvumaani nti nvumaani oyiyi sasula busasuzi nze mukuvumire naye akabuntu bulamu kaddawo abanayuganda wallaayi ng'obeerawo nga gwe ssente gy'olya yagenda goba bantu ku ttaka nga kugenda kukwata miggo kukuba bantu era nga babakuŋŋaanya nebagamba leero tugenda kukuba b'ekyotera ne mulinnya emmotoka n'emiggo nga mugenze kukuba bantu miggo mufune ssente wallaayi nti tugenda kugoba bantu ku ttaka omugagga nti ettaka yaligula nze waliwo ssente gye sigenda kulya
ne baba kunganya ne baba tuza mu bukosta ne mugenda abantu 10 kiramba baba wadde mitwale 5 mugenze kuba abantu kutaka mu basengule kutaka wallahi ngato ina ka abantu bulamu novayo nokoma mu chala una kulisayo nagamba kulika yo mwami banange tuvudde yo mu chala ngamuva kuba abantu migu abana Uganda akantu ko buntu bulamu kaddawa. Waliwe milimu wano mu Buganda je tutakulanga era lwa bwavu buno we batusaddemu eno government wallahi mbu ogenda kuba muli ogenda kuba bantu gwe mulimu gwo omusajja omukulu oyina omukyala oyina ne nazaala oyina nazaalawo naye nga omulimu gwo kuba bantu ofune ssente omulimu gwo kutulugunya bantu abatayina musango olw'okuba omuntu awagira gundi Nja, ati batugambye muli bawagizi ba Bobby Wine, socho volaba, tubatwala ku semayi, nga bakusuza mu pipa ya amazzi ennyogoga. Naye ng'omuntu oyo yennyini, gwe mukwate omukole ekyo kyennyini kyakkoze, olabe, oba asobola okubeerawo okuwangaalawo. Naye omuntu nakukwata nakunnyika mu pipa ya amazzi wallahi. Naye nno ng'akuttira ki, nakutulugunyiza ki, nti olina omunnabyabufuzi gw'owagira. Era mubalaba wano bajja ne ku video zaffe, ne batuwoninga. Nagamba gwe oyogera ebyo naye lunaku lumu nja kukola ekintu wallahi nga awulire ekyo kye kimuwa emirembe genda kutulugunya muntu afune ssente genda kuyisamu munne mu mbeera enzibu ennyo ey'okumutulugunya ey'okumulumya ye bamusasula afune ssente wallahi ebintu byensinga bimazeemu bannayuganda nze gye emirimu egimu Ne wendi basigaza dolugoye ku mubiri waliwe emirimu gye nagaana okukola wallahi ezo sende za haram sirizilia aha nji aha ndifiki leka tukuwe sente ogende ovume gundi muvume kudiru chankoze eki maskini abana Uganda mugende mukole Abana Uganda mugende mukole muve musende z'obwereerezo. Muli basajja bakulu na bakazi bakulu. Naye gwe nga oli awo nti omulimu gwange gwakwata muntu ne mutulugunya gwe gunsasuza ssente. Wallahi muleke ababa batuma emirimu egyo bajje bajeekolere betulugunyiza abantu. Naye omusaayi gw'abantu be mutulugunyiza. Abantu be mukutte ne balemera mu makomera. Wallahi Katonda mugenda mugamba ki. Mugenda gamba ki Katonda kubanga wano ku nsi ffenna tuli bagenyi tuyiseewo buyisi encha tulina gye tugenda ewa Katonda waffe ogenda mugamba otya Katonda nti ku nsi kuno omulimu gw'obadde okolako gubadde gwa kutulugunya bantu nzeera babadde bansasula mukuba abantu emiggo bwoba okusengula ku ttaka mukuba abantu eyo mu byalo mwe mbadde nzija ssente mukukumpanya mukulyaza amaanya mukutta mukubba mwe mbadde ndya ssente Wallahi, ngero ina nenazala wa kulisayo. Ina mchala wa kulisayo ngovokola. Nagama mwami kulikayo. Munange weba legenda kutulugunya bantu. Nawe no mudamu ntumukwano. Yes, dia, tuvuddeyo. Wallahi, ngomulimoli kukwa kutulugunya bantu. Na kuwamba bantu mudroni. Na kuta bantu. Na kubale mesa kujia mukoti. Anti yunga mtu mwamu tulugunya. Ata genda kujia cha mukoti. Nga yena jude mbali nebisagu. Muba menye amaguru. Muba menye ngaro. Muba menye mikono. Kujukizemu wano katono nyo generation wa technologies beba kafulubo kamo byama simu ne computers genda huko anifa tower obaba kubile kweze namba za simu zekutera mu screen kushikwadegana na masimu genda huko ku generation wa technologies following ku Facebook account yang bajise king fiki official gowe nango ine cha masanyalaze chewetaga genda wali eri ku market street kukataza general traders bali ku market street kwenyini opposite royal complex kanchi dem opposite royal complex genda wefunile kya masanyalaze chonna cheweteka kubeye ya wansi chagula nyizi my president for